Mbagane munanga nyampasi ya wanu. Webale, yangu. Tugeze mutude kutebo bakasi muri babiri te. Mwenga omame mulembe kukarubye. Katugeze. Ne Yesu aba kujira kukuna teyandi kusobola. Guno ta kusobola. Kati tugeze. Batude tutegetizo no mwami bano. Tuwaga, tuwaga na musente. Mwekwane, mwekwana mutia. Naka jivale nola. Bane nabate manyito je. Ne kukubira ku simu yange nga tokwata. Eyayo simuchi. Eneye yatero. Simuchi. Esembi ayoji. Tojimanye namba yange osembera wali omusajja onyumya namuno tobanye namba yange yaziro musavu tano bidi. Sukuli kimuchala. Esembi yacho nana muhimu. Eneye yatero. Yenge okusende ku WhatsApp. Oh my god. Kati nonno. Ojukira kutabadde limu akakakojo mukakosa asoro marado gama munayizo manyo muzumberere wakanga nebo wa munayego weboneze ni nyumba yanta mambera mugwo nali koye byabasajja nene mpewo banaye kubisane xwo kiri kiganda cyo kiri kicyo cyaragawo cyo waliyo bera nacyo
wanji chichiganda che kito chwali chafumbirwa actually ne mpobala ne funa yo mtu kali letu bileke bya basajja kumbe basajja bakola chi kati bo take singo bakubeliemu esoka oddayo kati oddayo sawameka wanji wetu vano dawa sina nyono wa manyi naye una we naba funye time njagenda bane zene funa yo mtu situko tambulemu tambulamu sakya bagesi ato musajja omugezi ngaze no mukazi we lenga yagala okwa na walu omanyi mulimo tuchiuka walu musajja ajane muchala we ne walu mwana amukuba bana basajja mukosabo bwongo itakwa muyite jangu gwe mukazi tutambula musajja ati bananga walu abasajja ababera mu kirasi ne bayimira no ngamba gwe mukazi nze musajja olo tuyita wa Mr. Kamenyo tetubanja no ngamba temwali nye ku stage nawe tunula mazima dalo kuleka nga batuloga butasasa eri tuchimeyo chi stage mwaji wa space kugundi kubantu iyo tugenda kuchima yo chidalama yaba yewala a mutoro tuganye tugazo kwa takati kitoko eliyo chiyo atamu je kuda omugende mwegeye mba nangira no mwenge te gutambira mu kisibo net banangi buno omwezi gusiba buli soitani chemva mulaba na waliwo na kasola katatambula no rozo baba libe bataka kugande gusiba buli soitani ne gujigalira kati mwabalimu mwabasibe ekiro bane mutoro ebisana byabalema kuba ebikemo bingi mutudenge byana byabagatga kumbe nakweruma mwereta nabalambuzi ne mukama katonda agamba ina yayongerwako kamfunire yo mukazi omulala mama jango tulewana tula wali wali ekitukubuli ei awo osendise munya musubi labo bwangu bwakozesa ata basajja tulakasira tutya nengo mukazi ya lakasiti abatya hey ye abatya abakazi abo bolaba olinzo muleta wano mubala aha no mga munange luli we twali kubale eri naline Geoffrey we balinya ne kati mbalesi wano aha jime yandese yandese ne batulanga bali kafade ne batula nenga si basanyu we balinya jime wayimu kogenda mu kiyigo abakazi kumanya bambi bo bakazi mtufu batusinga obera mu era bo bagamba munne naye nako koze bubi munange sabi tomandi de se wochime singuli agaka sabi tegede mukwa mazima dalale ngira kati mazima dalala ojo tya waneno tuchigumikirize nede cho si kirungi I know muchala bebulirira naye kati mutola eto mukazi begwe ko ba TikTok ali TikTok habari bani baba bakatuka Oro Banga muleta yuno mulabye na ujango muleta yuno nkulaba mu abende da muleko oyo kakacho jabuzi na kulaga jangu eh echano ekirabye atenze na kuga na chimanyira ogenda tuleka mbu eh yoyo mkazi yenyine kwa tugamba kako mulamu wamwe banango mazi ochira kirabye ono eh ngabo musanze Fetwali chituruma, saponi wobu sere. Tomu manyono, simba gamba kulijo. Ono. Hey. Kumbine, ono, buzi ya nilini. Ono ye baby, ye baby. Ye mwuseke. Nga na mwuseke, mwuseke nilini ya jena vila. E misaji olubo tuka, mulamu, mananga, katu kumisinga. E misaji ya vivanga unga vye wakira kwe wakira. Mananga masaji. Adazi njagala kubasaji ya. Kwe wakira, eche choka. Teri mukaze wali musaji ya liza. Walu msajja ampise tata. Ompiso li serious. Achitegeza. Kati no mulaiga gakuna. Akogu emizimu ye kabale gikubira uno. Nana nenda tugenda gabana. Uganda ya kuyamba gana. Abadde asolo twawulira mu ne change. Tetujja kumala te kwetu tata tweyanziza osize bali abatayaya. Bacha bogerera nnyo. Kati esawo ya kakati bambi chakoze mukyala kisimbi. Eh nacho vula mobili de nengo chochoko se no jana omuchala atakutekera ngo fufu wasende mukana akachoka no eh mama zikasebo tata oh eh chiro tubadde tukisubira actually tubadde tukisubira aha katika tukuwe akakodyo kamutata wobo vudde wan ngogenda waka tolowoza nti chokozo kudira ekitole kya sabuni ekiramba webale nyo kusabuni obuseri aha okitugabire kubali basanyufu tata bagenda kunaba gwe tambula mulungi woba tulina babodegani tomagamaga paka genda paka waka
Abaraka kukose kwa bagenda kukuke wali wababu waze balo uzo inamu embera mbi zeo kuhuli na fetu sini yengaba fetu lioke tu nizo tambla na tufuruma na imusajia tukusasi dovu doti ya wano chobo ukola tuigenda kufuria nobu kumi netu wasasuri ya wali kumuliano Just uwo basanga to bukazi bumanyira ngakari ko bia stop acha we wacha we toka na akawama mundetere yo baga yanga temazimu mudereni mudamne mukwata kaka gagaluka be basoboka ngamukazi ali ko bia we mulungu kati abaka azina bakuno mu abakaenda mu maso kumba amanyika lika mukumbe bunji nyine ne chikwatirira soko linde kunya olagawo era nawe yego musimanye yo mundu ulagawa ulagawe kiro kino ulagawe kiro kino afande arrest this one yangu ibinda wa ulagawa ulagawa where are you going afande where are you going afande yes where are you going at this time Baden saba kumperekera uwa chenka nantuse uwa wobera wali eri kumpi abasaje abakazi basola kuvunuka akakaliko akategokoka tili afanda atasola kugonda amuwerekera kati gwechi gwe sebo ogenda kujja ozunga no luzungu tomanyi stop you mean what's your name what's your name kneel down down. What's your name? Umaru. Are you a thief? Yeah. Afande. Are you a criminal? Yeah, Afande. Afande. Yembade ngenze chima daku daku. I'm going to arrest you. Tuserete okuvayo mtauni. I'm going to arrest you. This man needs to be. I'm going to arrest you. Neyansisa. You need a police bond? Eh? Do you need a police bond? Ndaira ganya kwe baka kumange. Sinyo ako boni seven inzi. Ntera kuri ya kakola. Katumori gaya kola ni mutoro. Sane. Okay. What's your name? Elinyari ugwana. Elinyari ugwana. Nali huli denori ya fanda soso konda ba wali. Gwani. Nze kato. Gwe kato. Tama wasu ovawa. Ovawa. How come nenda okumpi. Okay. Go in the cell. Eh? Go in the cell. Wali alimunda? Yeah. Go asing kachari wake. Masi kumusta. Wesu ala weka. Mutambule straight paka waka. Lusungu olurumu kwasa. Zeka kumuli nenaraba ku. Olama muloko dao nene jetu bademu. Bananga wachimanyi muchimanyi. Abasaji abade bakambwe kukubo. Babade bakambwe. Atene Uganda. Omwana ya feri. Buruji nyo. Bambi atamidemu. Bambu kuboru yonu katiguwe fulo msirikale oboru hilo mu rozija zizi alizi wunga zonza neyo genda luku wawa omanye mifebi luku wangu ongambia luyi kari afande you man afande he afande oina makizu afande uyevo uyevo afande he omanyoru yonu luachusa timing umane akwata mkwasa najia kwa afande njini amukubye he Jebale kusubu. Kali na jebale. Oina ku namba ya mama wange mukubi. Chichi. Umusaje mukubi uruyaga kabonu. Zaka nyine yakubi. Aba sikale ba karubenga ruo. Neze. Ne. Neba na. Ba karubenga abasajja go unga no kuunga. Akaka tuna mukuru. Ebyo bisera. Byali bibi. Byali bibi. Ata kuya byasingira kubero ebibi. Waliwo musei kwa chakwata. Yali mu motoka ye ngavuga jukira bakubuzo vawa ovawa baba babiri jamuza jivuga gwo musirikale bera mukambwe nyo apakis stand up oruli oluzungu abasajja bakade bayina amagezi
Mubuse. Ate golu tege na kuranga nao. Misabule mbaga, mubuse. Kuhanga watu kwechisira kwe. Loku dauni ya limbi. Nzasikari ya jako na ngamba atia wabwenu. Nenga na mule itapuma wabwenu. Kuma maisige na kusasura. Ya limbi. Jangu. Omusanga kukundi. Eno jetuwa berako. Hey. Jangu kumoto kwa mubuzo. Kambu wali mubuzo fa. Hey. Jangu. Ataba sanja baka mwangeno uboli na chivu. We nani? Eh? Where are two? Where are you go? Eh? Kamuze kavuga mu luzungu oba. Munaye kakole woka kwa tide. Oluzungu si rwanga. Okay, yali mukanda we FSF. Si. Sengo ngambi ruganda senga na kubye dainuka. Itawo. Jiango mubuze. Gwe mukuru ova abo. Oli nama kizi. Buno bude batambula ekiro. Chichi. Chichi. Toyogera. Okakasa toyogera. Nongo semu. Nkwata ne bakwata. Afado no munyonyole sogera. Kugambye loko tawuni yali zibunyo. Okuita kwa wasaji. Nyongo. Nenga wa bintu wa katonda. Esi ya piyabana nende. Era nakena nende woza munga tude wakane ngamba. Sengo mulembe jide mabeka. Aha. Yesu agendo teka teko okunja. Esa wazino. Ngebisera vya loko dawe. Aha. Kati ya gambe, ebyo byazunga zunga na agenda kumutala na fusa sebo omwenge. Omwenge. Tukezali kumazi vya gengena nga kumazi. Fetuwa anonya nga pia. Nga uomulava watali basirikalo kwa te chupa bili kumumwa. Uomute. Okuzima liza unga ziwedemu. Mbuye sebo tata abereyo. Natira amazi. Eno tebatu gini za gena mbibara mbuye na achusa. Hey! Olama loko ndauni, banange obugaka. Eh? Banange mkore sente batu mwe. Eh, nane njena nenebuza. Eh. Watia, ebise rebyo. Nga kubakate bafenjala weya tulu. Weya tulu manga. Nga ne Maria. Chechise rejo. Wazali de Yesu. Kati abakazi kuchalo baje bamubuza ati mutabani waliwa. Bamama bafebalu mwenjala nubusungu ne babuteka kufu. Olonzija. Muna, kimama naka yenga. Wanji. Jeba liku muna. Kale nawe jeba. Wolibulu unji mukana. Ndibulu unji. Mutabani wa. Tonyumiza chana. Njokera kuwaswa. Umano gobi bitakoyi. Bena ulidati bageze msosa kunganya bafubu kabande. Bana ali achokwe kukube mene ya vendi kuchalu. E bitu bitu ulia si bitufu. Ate bitufu. Umani ya fuse. Mibangabia mbulisimanya. Rana nkwe unyiza kubena no umana. Mbuno. Bari kunyanja bafudo mwinga amazi waka fudo. Hey! Natitunuli ndenga mba. Eh? Ebiragalala. Chobora banze sinywa nganta midde. Ebiragalala gale biri mbavubuka. Mbusimanyi mbali ne Petero bakutebe nyanja biji ulire njaga. Aganya boyo mwana nze ya mwezi alira munda yanga ne Yesu byatandisa aganya boka jya nyinyonyole. Eye yokaka. Muzima bete tulina bya kulya ya yafusa bufusi mbubye nyanja. Munange muchala usanga munayo tuwerumbire yo tulabe. Usanga munange bitu. Tumulinde. Nola bango ngo mulembe. Nola bambu Maria. Webale nyo. Sebo Yosefu ya javuzi na mugamba. Olivero olubuto. Oluo mwana. Oluo mwana. Omukazi wakakati wegatana ye. Norumuwa. Na rugamba ni mutambula kubasawo. Eh. Ama tumani nga bali wakumikiriza baba. Baba nga bali wakumikiriza. Mwacha liyo musaji anga Yosefu mbunale olubuto ni watamani jeruava. Jeruava. Katibuwa mchala tutawu wakugame mbogena vero olubuto ni watifurufiga mbogame. Mama, mama, mama. Olukusa. Mwine vitu. Sande. Katukubye mwaka fana. Mbo mwala ze. Obate mkwana mkwanyi. Tonda kubabu. Uwe bali nyo. Azaga ambye. Mbundiru butu. Mubisera evya loko dauni. Nti wafu. Tuno nyaka unga. Mbugwe sewo loko wajia kufiri lila gwanga. Omukuteno olubuto na embu tamanyi tatawalo. Mbuyaru wa temu wezi. Mbumugeze musabye. Azali dene mchilaro mboba deo. Okusi so mwana. Yogete vigambe vya magesi mbukwe chitawe. Abiyogere dekumia hamito. Emiaka kuminebili. Eyofami na sana wawa zimbye dane sabo. Eri ya lizibu na wu. Eyofami na ya Yakobo. Nemune. Era chovola nze bitu byedini nabivako maita. Olaba katuli mu kisibo. Era bananga bayisiramu gemuli yonango boyina mugandawo
banange dini ya busilamu ya tapu ndio tulazo mutima fede tulaba kuwalinga wali wano muntu katubabuli abasilamu abo imulaba umaji wachi dini zandi bade biri munsi ya baniga na basilamu bali kole ebyaddala omusilamu alina omutima kati waneno mwe muli kunywa bia mwe mukisiibo mwe bawabye dda bamwe gwe wali obadde kabonola bo mukatuliki oba omulokole nga yesibye ddo mumbu atirukidde munaatulika n'abantu era bino byonna bye tuliko ate abasajja bwe bajja mpolampola omusiramu tuveeno Sasa assalamu alaykum. Wa alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, seka silimu sanyufu. Nange silimu sanyufu. La bendiga. Mashadala mwezi kwa Ramadhani. Mwezi kwa Ramadhani. Muli kunywa mwezi. Hadi akulile baledi. Mwezi kwa Ramadhani. Hadi ategeke baledi. Sima nyina kumanya roba kulile Victor Kamenyo. Victor Kamenyo. Yali tegeka. So itani aganya kunja funa bomu tulike nabo. Jangu njikusasa ogenda kwesi bomu tulike nabo. Okakasa. So itani kubanga abawala kubasomesa abana babo muzungu mulabe. Kwa mbuto. Na ino mukatuliki ajje mukisibo atebbe byabe byampola ajja bulungi faza Yesu tukira owangu mwana omulenzi wangi faza omukama abere nawe na wabere nawe ezindi goziraba nziraba zinywa bunyi mwenge mwezi muswa omunga ye faza wesibe bomo tulike nabo waba muganda bulungi bagala obulamu Adamu mpola faza wewawo abaganda twalugera wewawo ennyonyi enkulu yeeyigiriza ento okubuuka mpulira nze nnina abaana sooko gyesi omukama abeere naawe tebasobola ekyo yo enniya tebagiri eyo naye kati eneme hey! Tugenda kugisanga tugenda kugisanga ate banange sente enyuma mayiti banange obugagga bunyuma mayiti obugagga naye osanga n'omusajja wanaganyo nnyo omwenge mbomwenge gumalawo sente olina amagezi banange osobola ne woba onyootya kafulaza ne woba onyootya osobola nnyo emitwalo bitaano era kukusanga toyina banange soyinaambabulire gwewenywere gwenywere ng'akasente kate gyokomukanywa n'okuddawo ate nno zikambabulire ko ekyo kimu mayiti okufaanana nnyo omwenge nenyingira mu kiyigo omanye ebiyigo byanjawulo waleo ebimu endabirwamu ceke kati nze nagunywa bambi nendowooza nti nkoze eki andi gwawule gwawule tuyiwa nnyo omwenge ki nayire bino ebitandikirwako mugera ne munywa obuveera tunemuyingira n'okwata nayire mu netulooza yekkumi anti bwento bwe nali nemutwolomera amabaala ebiseera ebyo omwenge ki nayiro kati gwe nanywa wagirako ki butunda okuteekako nayiro ezo mbozi mpanvu kati wuliriza okay. Olwo nyingira olwaba okugulayo gwe ba kumbe ekifaananyi kyange tunudde mu ndabiro mu lwakiraba n'enzigalawo n'enzira neŋŋamba bannange eri waliyo omuntu kunkubye naye nga neerabye situdi wali ogote gwali gwawanogoka olaye ko gunya ogunonyeza netiwaka wasooka linnya muti omuti nno muti nze nonyereza jjo okubintu ebikwatagana n'omwenge zirabako kyaliwana omu yanywa omwenge bulungi nnyo n'akwate kubo nadde ewaka olwaba okutuuka n'atuuka ku lugire n'aggulawo n'atuna maa naggalawo n'afuluma neyebakawala ziba ziwera saa mwenda omusulo ne gumuluma n'asituka n'aggulawo ennyumba n'afuka munda n'addamu n'afuluma n'aggalawo n'ayebaka wabweru mwenge gwali mwenge ki ogwo ne munanga abasajja beekaliza mwenge waliwo omusajja gwe nalaba niko abasajja okumanya abagezi yatamira bulungi n'anywa n'alinnya emmotoka ye n'agisimbula n'atuuka n'alengera obusirikale abo abatamivu baba bategeke n'apaakinga n'afaamu n'atuula wano mu muto gwa pasenja nga yabadde avuga n'ayiwa n'endusu nga yabadde avuga n'akuba omukono n'ayita omusirikale n'amugamba ondabiddeko driver afulumyawo naluwona kaabasirikale munnange tetumulabyeko anti nze nkooye musobola okuntwalako wali ng'abasajja bagezi n'aleeta omukazi kumpi n'ewa mukazi we ekisajja ne kitandika okwana wekyenywesa omukazi n'ajja ng'amukwatidde mu bwenzi kati gukulemya okuwanikira ku nze ogwanikiddeku eyo malaaya si gwe wafuna talenti y'okwegatta
Ye mama nyamo. Laba mukene. Baby, baby. Kati oka na kakana kakana sokoli le sokoli. Oya galagamba sikono. Kale muliro kusaje ku sokoli de siku siku yono. Gura uze sisi. Bana imukeberengo mwenge gwe mutuwa. Baby mbade manyi ntude nawe. Chovula sisobola mwenge. Okay dear. My family, the chairs, the chairs.